Olunaku lw'eggulo minisita wa gavumenti ez'ebitundu Rafael Magezi yavudde n'ategeeza eggwanga ng'okulonda Kwabasentebe ebyalo bwe kwongezeddwayo okutuuka mu mwezi gw'omukaaga olw'obwetaavu bw'ensimbi obumbi obusoba mu 5-9. Nti kibanja kya obukiiko buno bwa LOC kyatambula kyagenda mu maaso emyezi mukaaga egiddako. Bassentebe ebyalo be tusobodde okwogerako nabo okubadde Hajji Mulangati wa Mwendo wa Buwanika wamu ne Ssaalongo Jjemba wa Jjuuko e Katwe bagamba nti okulonda kusanye kwongezebweyo kubanga eggwanga lirina ebizibu bingi ebyokukolako. Gavumenti nga gavumenti ebeera ng'omuntu bw'obeera mu makaago, bw'obeera mu makaago wabaako n'ebintu by'osooka okukulembeza priorities. Mu bintu ebiruma eggwanga lino, it's not the local councils. Gavumenti erina ebintu ebigiruma nga byetaagisa ssente. Kati government bwetunulira kino netunulira kino netunulira kino mega kintu soke tukiteeke wali kati soke tukino nebo kuba kongeza fesi tuina buganiro banga omuntu eralikira okulonda oba okulondebwa yoyo atalina musingi wewuwe gyabeera naye nze nganze sina kyene yalikira mu kulonda wekujjira kwonna nze nsula nyamba. Nenze nandibadde enteesa nti gavumenti yandibadde ensaale nnyo neyanguya okulonda Bassentebe bano. Abasajja bano mulimu abatakoze nga bokola kwabwe babadde basaale nnyo kubba mataka g'abantu. Bano kyokka balinza nnyo gavumenti olw'okubayisaamu amaaso nga n'embali ya ennyongereza y'omwaka oguwedde mpawe balabikira. Chairman omutuufu kino nkiddamu. Ki LOC chairman omutuufu taba na office. Obeera tino office. Nga tuwa musara kujisasulira. Gwe sente zikisasulira obozi jawa. That's why you are in my house here. Lolo nene jitusamba kwa ekonomi yigwange eno kumanga. Sengabuli musangu kwa naku kena mkoti. Tuwani ye sanze nge fili tuwa chinene. Obuwa vyo kutijerega jerega vyo mtuwa lugumu. Dara lugumu goto liana lunaku. Gwosobo la kolo otia. Wabuli ilaba seba sente wa nabu vute ibala. Oroko ongeza yu kuronda vrikade kubangi ilaba taku ilaba antu. Tebajja kulondebwa waliwo ekibaga nti obwato bufa magoba kati ku nkomero obwononekera wano naye omuntu ate wagamba nti omusango omukadde gwe gusala omuki bw'oba wakola bubi okuva emabega omuntu ekkonda lyamujja dda ku mutima tajja kutunuulira. Kinajjukira nti gye buvuddeko Ssaabaminisita w'eggwanga Lubya Nabbanja Musafiri bwe yali e Butamba yategeeza ng'okulona kwa bano bwe kugenda okubeera mu 2026 Mano sente w'ekibiina ky'esiku The Generation Kanja Moses asabye gavumenti eve erangirire okusinga okuwuddisa bannayuganda. Da okuwuddisa bannayuganda nti leero tugenda kulonda nkya tugenda kulonda luli Bassentebe biki. Bakawangamule lumu balonde Bassentebe lumu 2026 okusinga okubeerawo wano tewali sente wali tewali sente. Ali n'ekirala ekisinga okunenyamiza. Buli w'obeera ng'omwami oli ewaka abaana babagobye school fees naye ng'osula mu mabaala okwana bakazi nkya na ggulu. Kakati ono omukyala wa wako mukakasa otya nti sente tuziina. Omulangeti wa Mwenda guno amaze ku kifo ky'Obwassentebe bw'ekyalo. Emyaka 40 bw'eddu bwe tumubuuzizza. Oba alina essuubi erikivaako akombye kwerima. Okulonda kwaffe batuuze be bagamba gundi mufe. Sisi kwa sisi. Era batuuze tebasobola kugamba nti muzeeyi tukyakwetaaga otuweereza oba otuweereza bulungi ate nze n'eŋŋaana. Mba mutuuze mubi. Haruna Luwangula. Delta TV, ama sukurumu.